Mr. Kadama TV gye bali ku ssebo kansuubira oli bulungi. Sibaddeeko naye waliwo sibaddeewo gye mbadde tewabadde wayifaayi. Waliwo munnaffe agambye wansi mu lubuto wamuluma naye akozese ku addira eggaliki agatemu omudalasiini asekule n'entangawuuzi oba ayinanse z'aba akozesa agatemu n'omunnyo ebyo ebintu bina tebinyweka naye abinywe abifumbe afuba okulanga abifumba omudalasiini guli gufuuka ekkala gwo guyina okufuuka ne gubeera nga kale amazzi gakyayi abifumbe anywe giraasi buli nnaku banalaba ng'atereddemu abe ng'abinywako mu wiiki abinywengamu ng'emirundi ebiri abikozese ebintu ebyo biyamba nnyo bizibu kulenseke ne bw'oba nga obadde ne piriyoodi bano abazigendamu ne baba nga bagenda nnyo biyamba mu piriyoodi n'obulimu mugongo peeni y'omugongo kale n'ebirwadde bijjanjaba ebirwadde bingi naye agatta ebyo bintu bina agezeeko ajja kutereera nga n'ebirala babikwasa Mukama nsuubira ajja kufunawo enjawulo.